By the virtue of the powers entrusted to me, I declare you as preparatory teachers of the government of Uganda who qualified 2018 from Ndegeya PTC. Bana mwe bentendese, batendese nga newayo. Emu verabo mkasumusiamu. Yagala omwana kubanga omulimo gwo gutambulira ku mwana. Teeka omulamu omulaka mu gwe ku mulimu gw'okola. Yagala omulimo gwo. Kola omulimu n'obwagazi, beera mugombe eri abazadde, beera muntu awuliriza. Tewenyinyala baana, mujja kwanguyirwa ensi eno. Okusoma kuno nkitwala ng'ekyomukisa. Ate netwala okuba nti ndi muwanguzi olw'ensonga twayingira mu mwaka 2018 nga tusuubira okufuluma 2022. Naye COVID n'atutataaganya ne tweyongerayo paka mwaka 2021. Kwebaza College yaffe ya Ndegeya ya Primary Teachers College olw'okutuwa chance ngaffe abavubuka abaana ab'obulenzi okusoma course abantu abasinga gye batunuulira ne bagamba nti oba olyawo terimu value eri abaana abali. Bavubuka bannange kye mbakubiriza nti bajje eno course terimu basomesa bambi bangi. Ate batuyayanira nnyo somero gyendi ate baagala kunta banjagala mbeerewo era kye mbakubiriza abalala bonna bonna bajje basome kosi ya ECD. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.